mwaka. Ronald Muwenda Mutebi owookubiri yasiima buli mwaka wabeewo empaka z'amasaza mu nteekateeka ya gavumenti ez'ebitundu era ng'essaza eriba lisinze emikolo gy'okukuza olunaku lwa gavumenti ez'ebitundu ne bulungi bwansi gye gikwatirwa. Mu mpaka zino amasaza gavuganya mu bintu eby'enjawulo omuli obulimi n'obulunzi wamu n'entambula y'emirimu mu masaza. Olwaleero akakiiko akajja ak'empaka zino katongozeddwa ku mbuga enkulu e Bulange Mmengo era nga minisita wa gavumenti ez'ebitundu Oweekitiibwa Christopher Bwanika yakulembeddemu omukolo guno wamu ne minisita omubeezi wa gavumenti ez'ebitundu Oweekitiibwa Joseph Kawuki. Bw'abadde atongoza akakiiko kano, Oweekitiibwa Christopher Bwanika akutidde abalondeddwa ku kakiiko okukolera awamu n'okuweereza n'obwesimbu nga mu kino bwe bajja okusobola okutuukiriza ekigendererwa kyako obulungi. Munyweze nnyo obwesimbu. Nyongera kukaatiriza kiri nti buli omu alina essaza n'eggombolola n'ekyalo by'alina kakakwate. Kyokka obuvunaanyizibwa buno bukusukkulumya n'oba ng'ekyakakwate k'olina tekyalina makulu gy'oli okugyako okukola omulimu n'ebyo ebikutumiddwa mu bwesimbu n'obwerufu. Mu ngeri y'emu abasabye okukulembeza obuyiiya nga bakola obuvunaanyizibwa obubaweereddwa era tebaganya bisoomoozo kubajja ku mulamwa. Tulambikiddwa bulungi entakera nti etambulira ku buyiiya. Muyiiye mu ngeri eteekalubye mulimu ate nga tebasuuza obwesimbu bwammwe. Mulondeddwa nga muyise mu kakuŋŋunta olw'obwesimbu bwe mulaze mu bye mubadde mukola era bwe musuubirwamu. Minisita omubeezi wa gavumenti ez'ebitundu era avunaanyizibwa ku kulambula kwa Kabaka Oweekitiibwa Joseph Kawuki asinzidde wano n'abasaba okukulembeza amazima n'obwenkanya nga basala empaka zino awatali kwekubiira. Okubeera abeegendereza ennyo batwakira omwaka oguwedde nti n'ekitundu kya Kabonero bwekiti oli bw'akifunanga akifunidde ku mukeeka oba bw'akifiirwa olw'akasobi akatono akakoleddwa kina kino ekyo kitegeeza ku ki kyanaatuukako. Ssentebe alondeddwa okukulemberamu omulimu guno omukungu Godfrey Malebusuula aweze okutwala obuvunaanyizibwa obumuweereddwa ne banne ng'ekikulu okusobola okugusa ekigendererwa ky'akakiiko. Bwe tukosa omutima ogw'okwagala omutima ogw'ekyaffe guba gutuyamba okukitwala mu maaso n'okukikulaakulanya ng'akasanga buli ali wano yazze mu lukiiko luno omutima gwa gulina. Enteekateeka eno yatandikawo mu 2015 nga Beene yasiima ebeerewo buli mwaka era ng'egendereddwamu okwongera amaanyi mu bantu be nga bamuweereza. Doreen Nakagiri, BBS Telefayina, ageesigika.